Nga bwe mulabye districts zonna eziri mu Uganda zaakunganidde wano olwaleero. So tuli basanyufu, tubeebazizza olw'okunywerera ku nsonga, olw'okugumira embeera enzibu nga waliwo okusoomoozebwa ababawa ssente, ababawa bbiya, ababayita kukola biki, naye ne banywerera ku mulamwa gw'ekibiina ogw'okununula eggwanga. Mbeebazizza nnyo ne bannange bonna abaayogedde mu loodi Ssaalongo Erias Lukwago, pulezidenti atambuza ekibiina kyaffe olwaleero, naye yabawadde alipooti yonna n'abeebaza, n'abawa alipooti eyava mu kusisinkana n'okuwuliriza bannakibiina eyo mu bitundu gye bava ku nsonga ezaali zigenda mu maaso mu kibiina. Kubasisinkana kwalina okubategeeza mu bujjuvu ekyagwa mu kibiina. So baatuwa bye balowooza olwaleero ogubadde mulimu gwa kubikuŋŋaanya n'okubigatta biveemu ekintu ekimu. Era nga bwe mwawulidde, omuloodi yasomye ebiva mu mbeera eyo yonna ey'okusinkana bannakibiina mu ggwanga lyonna, ng'ensonga enkulu ezibaddemu zibadde za kutandika kukkiriziganya kutandika omulimu ogw'okuggalawo ekibadde ekibiina kyaffe ekya FDC, naye ne kigwamu ebizibu. N'ekyokubiri ekyo nga kiyina myezi mukaaga, ssemateeka waffe akiwa myezi mukaaga okukitambuza kukituusa we kiggweera. N'ekyokubiri okutandika enteekateeka ezizimba ekibiina ekipya, era ebintu ebyo byombi bijja kutambulira awamu. N'ekyokusatu nti ababadde batukulembera mu biseera bino bagende mu maaso nga be bavunaanibwa ku nsonga ezebbiri, okuggalawo n'okugulawo. So tusuubira nti era tujja kusisinkana wano oba awalala okumaliriza ensonga ezo n'okugulawo omulyango ogututwala mu mbeera empya. Naye ng'ebyo bitadde ebbali wawaddewo era n'okukkiriziganya okuvumirira obulyake n'obubbi obufumbekedde mu gavumenti, obuviiriddeko mu bizibu ebiyitirivu ebitugwako, okufiirwa abantu abangi ekiteezi, KCCA bwebadde eyiwa kasasiro, n'essente zandibadde zimutegekera eri zibbibwa okutuusa mutawaana bwe gwaguddewo ogwaviiriddeko abantu abayitirivu okufa, emmaali y'abantu empitirivu okwonoonebwa, n'ebisolo eby'enjawulo okulufiiramu n'ebintu ebirala bwe bityo. So okuvumirira n'okuteeka omusango ogwo butereevu ku mutwe gwa Mwami Museveni nakyo kyabadde ekimu ku ebyo ebyasaliddwawo mu tabamiruka owaleero. Nabategeezezza nti okusooka ekituganye neebazizza abantu bonna abaazimba FDC ne bagituusa weebadde, nga mwe muli tetukyayina mu biseera bino abaafa bonna tubajjukidde era ne tubayozaayoza olw'omulimu ogw'ettendo gwe baakola okututuusa we tuli. N'abo abali ku bisago era bangi, ne atukuumidde wano nannyini maka gano, Chairman Chapa Karuhanga yatiisatiisibwa ennyo na kati ng'awangaalira mu buwanganguse, abeera mu Zambia, naye yasalawo waakiri agende mu kifo ky'okwewaayo n'okulaba nti tugobebwa mu bitundu bino.
kale echo bwe kiwedde nemba gamba nti ensoleri kweri ku kizigo kubanga emyaka gya fabiri tegifiridde bwerere byetukoze binafuyizizza abawa mbensi yaffe olwaleero bayuga nnyo atabalaba atalaba okuyuga okwo yaba mukyamu n'olwekyo mulimu gwaffe gusigadde mutono naye omulimu guno nga bwe tumaliriza okwetegeka si gwa kibiina kimu kyokka gwa bannayuganda bonna okwekolamu omulimu oba oli munnakibiina ki omulimu gw'okununula ensi yaffe si mulimu gwa kibiina mulimu gwa bannansi abawambiddwa okwenunula n'olwekyo ebibiina bituyambako mu lutalo olwo okukunganya abantu n'endowooza naye nga tulina n'okulaba nti n'abalala bonna abatali ba kibiina kyaffe bonna twegatira wamu ne tulumba ne twetaasa eryo lyeddimu erikyatuli mu maaso naye nga tulina okuwangula ebizza ebitugaana okutuuka gye tulaga okusooka okutiisibwatiisibwa okuteekebwako abantu baffe abamu ne batya nannya abakulembeze ekyokubiri kugulirira kubanga bawamba eggwanga bawambiramu n'obugagga bwaffe be babwefuga era ne babukozesa kutugulirira nannyo okugulirira abakulembeze n'olwekyo bwe tuba bakuwangula tujja kuwangula ssente zabwe oba kuwangulira mu bwavu bwaffe ne tubugumira ne twesiba ebbiri ne tulwana kutuusa lwe tutuuka ekyokusatu nga tulina okuwangula pokopoko waabwe propaganda gwe balina omungi era ne mbajukiza omugenzi taamala emirundi byayogedde ensangi ntono emabega nga tanajulukuka bwe yagambye nti yeyansibako okubanga nze nannyini kwetoliyo woteeru n'ebirala nga era yali aluka agezaako okuzimba ekigamba nti nange nkolagana nabali infact yagamba nti nze ndi ku lugyo lw'emabega Museveni ali ku lw'omu maaso n'ebintu bwe bityo kale nno propaganda tulina okumwetegekera ne tulaba nti tukola emirimu gyaffe n'atatuwugula okututwala bbali ekyokuna kwe kutugabanyaamu obaoliawo n'okutukoonaganya divide and rule ebyo bwe tubiwangula olutalo tulinnyeeko era nze ninassuubi ddene mbategeezezza nti ekiseera kituuse kadde katono nnyo okulaba tituwangula kubanga n'atanategeera nti oli yanafuwa olaba n'ab'omu nju ye baagala kumuwamba ng'akyaliwo kati bw'obanga onafuye era ebyo bye bikutuukako n'olwekyo ffe kaseera ke kano twekolemu omulimu n'ebyo bye twogeddeko okukola nga bitambula tetusaanye kujja maaso kukununula ggwanga bijja kugenda mu maaso nga ne kaweefube ow'okununula eggwanga naye ng'agenda mu maaso.